gwe nanga wandyetaaze okwata omukolo gwo nga okwanjula embaga amazaalibwa baby shower kuhinjira n'ebirala bingi nkwanjulira Glosh TV bakafulu b'okuba ebifaananyi n'okwata video era nga wandyetaaze okulanga wamu ne Glosh TV kuba ku namba y'essimu eno noti 75 noti 31 tweyunire oleme kwejjusa. Vinga bulijjo nja kusaba muganda wange ogende wansaawo o subscribing o liking atela o sharing osobola no commenting okusinzira ku video nga oba okoze ki nga oba ogirabye natera osobola okunyiga ka notification bell nosobola kubanga osobola okufuna videos zaffe ez'enjawulo zituba tutaddeyo gwe kasitoko na ka notification bell of course oba olina okufuna gundi ekulaga ati tata Glosh TV ayina ka video kekoze ki kekuteereddeyo natera abatuteekamu ensimbi omukulu jjajja wafula jjajja wafula okuva ebusia era ngo nasangibwa bujiji Katosi Road era nga oba ogendayo oviramu Ntenjeru omukulu ono yateekamu ensimbi ffe nga aba Glosh TV ne tusobola okubanga tukutuusaako videos ez'eki ez'enjawulo. Jjajja wafula akola ku nsonga ki? Jjajja wafula akola ku nsonga zino wammanga gwe wenna ng'otawanyizibwa ensonga z'amaka olina endwadde ezitategeerekeka byanfuna nsonga ki eziganye gwe kyolina okukola noonyaako buloonya ku jjajja wafula ku namba y'essimu eno 0759 33 64 46 gwe omukulu oyo omukubireko kanamba k'essimu ako ajja kubanga asobola okukwasaganya ku nsonga zo. Nkugambye nti akanamba ke kali 0759 33 64 46 yo omukulu jjajja wafula nkugambye nti ono asangibwa bujiji Katosi Road era nga oba ogendayo oviramu Ntenjeru gwe kasita otuuka Ntenjeru jjajja wafula oba okoze ki oba omutuuseeko era nyongera okujjukiza nti ekirungi ekiri ku jjajja wafula ono osasula omaze kulabako obanga omaze kuwona kyekirungi kyokka omukulu ono kyakola ki kyalina gwe wenna oba olina ekizibu kyonna nga kikusumbuwa gwe kyolina okukola munoonyeeko buloonya kanamba k'essimu ako gwe kasitooterera bwoti ng'omulyoka okola ki omukolako ekirungi kyalina nkugambye nti osasula omaze kuwona so oyo y'omukulu ateekamu akasente ffe nga ba Glosh TV nesobola okubanga tukutuusaako video zo ez'enjawulo natera ng'oli eyo nga wandyetaaze okubanga olanga naffe aba Glosh TV tulonyeeko kanamba k'essimu kaffe kano 0750 31 akanamba ka Glosh TV gwe wenna nga wandyetaaze okuba nti olanga naffe tunonyeeko kanamba k'essimu ako tujja kubanga tukola ki tukukwasaganya. Yimiridde wano ng'omuntu gwenzize mbeera omu ku kitundu eky'abantu abagenda omusiibula nga mumanyi kuva buto bwange. Bwe nali omuto nga naakajja mu kibuga nga naakajja ewa kitange nalina emyaka nga 8 y'omu ku bantu be nasooka okulaba y'omu ku bantu ababeerawo nga maama waataali era lumu namenyeka omukono ng'ogumu gumenyese nga sobola kwenaaza. Njijukira olunaku olwo yankwata nankuuta nanjiira amazzi era nannaaza. Omuntu ono afudde amanja. Bwe nali ntandika obulamu obw'obusajja nti okuze otandise okukola ssente yampita nanziza ebbali nangamba mutabani oli musumba wange nenjagala oyige kye bayita osevinga mu bwange ye muntu eyasookera ddala okuŋŋamba osobola obeera omusumba era nampitanga era olumu abadde ayita bato bange n'ababuulira enjiri kyannaku era kizibu kukkiriza nti essaawa zino taliiwo. Abantu ne bakungubazi bannange nsiiba ŋŋamba abantu b'enkulembera sinyumirwa nnyo kulaba nkumi na nkumi z'abantu nga zizze ku lunaku bwe ruti nenyumirwa nnyo omuntu ono nga mulamu ng'alina ekizibu enkumi n'enkumi z'abantu nga bwe tuli wano ne tuyimirira naye. Omukyalo ono abadde tayimirira naffe mu kaseera ak'okufa oba nga tufiiriddwa abadde ayimirira naffe mu kaseera akazibu ennyo
nga nina kyenjagala osaba era nja kuba musanyufu bwe banaaba banzikiriza. Badde baŋŋambye bwe naaba mmaze okwogera ndi wadde mbogenda, naye ne njijukira lumu kitange we yali afudde, omugenzi Pr Yiga, nga tumaze omuzika ng'obudde buyiseewo, nga bwe ngambe nti Nakisozi yajjanga n'ammanja, era bw'ati we yajja ne twogera, naye n'amala n'aŋŋamba kale ku lunaku we twaziika muzeeyi, singa wali omu ku bantu abasitula essanduuko n'omuteekayo kyandibadde kirungi nnyo. Ne njogera mu kusaaga ne mugamba ekyo saakiraba, ne munnamukadde gwe kuliyo ndigisitula neeteeka omulwali. So n'olwekyo mbadde nsaba munzikirize ntuukirize kye namusuubiza. Nga mwategese ttiimu y'abantu abagenda ositula, mbadde nsaba nange munteekeko. Era namisabye okuva wano nga mukwano gwange, maama wange, omugoberezi wange nga maze omusiibula, kyekyokka kyensaba.